Enkuba eno esinze kugoya byalo okuli Kabulamuliro NB, Kakindu, omuluka gw'e Naluwodwa gwonna era abatuuze okuva mu byalo bino tebasigaza kirime n'akamu era ng'obusola bw'amayumba gaabwe butikkuddwa. Abatuuze abasangiddwa nga bali mu nnaku enzibu era buli omu agezaako okutegula ebintu wamu n'okusobola okufuna wassa oluba balaajanidde gavumenti okuvaayo okubadduukirira mu kizibu kye baguddeko mu kiseera kino. Abatuuze bano bagamba nti baludde ebbanga nga basaba Mukama Katonda abawe ekire ky'enkuba kyokka kibaweddeko enkuba eno yatandise okutonnya ku ssaawa nga 11 ez'olweggulo bwetandikidde mu kwonoona emmere, ebintu byabwe omuli n'okutikkula obusolya bw'ennyumba zaabwe ekibabuzizzaako bwe basula era batya nti okwonoona kw'emmere kujja kubaleetera enjala gw'omuwadde akatebe. Tetufuna ekire ky'enkuba ekibadde ekibi ennyo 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 era ekyatulese nga ffenna ensuku zaffe zigudde ku ttaka. Tulina we tusula, mayumba gabambuse. Ggulo ssaawa zibadde mu ssaawa nga 9 enkuba n'ejja ebadde erudde okutonnya naye enkuba yatonnye n'ebambi nnyo, mubaddemu omuzira, kibuyaga, emmere n'eyonooneka, nsuku zaayonoonese, muwogo yasiguse, emiti gyakuuse era banne tetulina kyakukola ki kyakukola, ennyumba zaagudde. Essaawa zaabadde nga 10 enkuba n'etandika. Yasoose enkuba nga ntonotono ne wajja omuyaga nga mungi nnyo n'oluvannyuma ne wajjamu n'omuzira era ne gusigala nga muyaga nga mungi, ebintu ne byonooneka, emiti ne gisubuka. Stephen Nkalubo omu ku batuuze abayonooneddwa ebintu byabwe agamba nti enkuba eno emwonoonedde olusuku lwe oluweza yiika eziwera ddala eyo mu 4 era nga muno mwabadde afuna ssente okulabirira amaka ge era nga buli mwezi abadde afunamu obukadde bwa Uganda obuwera ddala 5 era nga mu kiseera kino ali mu kutya nti abaana be bayinza obutaddamu kusoma oluvannyuma lw'enkuba okwonoona olusuku lwe mwabadde afuna ekigulira amagala eddiba. Mbadde nzijjambu buli kimu eky'obujjanjabi, okuweerera abaana n'okunywamu kasukaali, kwegamba okutwaliza wamu lwe lubadde lundabirira mu maka gange ne famire yange yonna. Era simanyi ngenda kukola ntya okusinziira nga embuyaga bw'enkubye. Abantu 6 kati be batakyalinayo beegeka luba oluvannyuma lw'enkuba okusaanyaayo ebintu byabwe byonna, muno mw'ogattako okweraliikirira endwadde eziva ku bujama kubanga kaabuyonjo zaabwe zonna zaaguddemu.